lo blonde, ma li kiria kula mbulonji, eh? Kaka tugana kula nga chogela kuchinchu okwe wete mena. E mena yo mukazi, che chifo HC mukubela nga chimisa mukazi. Buli mukazi aliyo, yandi agadde omusajja we aberenga amuwetako kumana. Kakati abasajja, njagala leero mbayigirize engeri gyoyinza okubeera nga oweweetamu nabo nnyo ng'okozesa magic ali mu ngalo zo. Omukazi n'atoberera wansi, omukazi n'ayima, oh, nasikina, nawoomerwa, awoomanya. Kyoliko kyekyo, okitegeera. Naye ng'ogenda kikola otya? Oyenga wajiweweeta bulungi nnyo. Neetuba, neefuka, channels babiri, kasuma talk show ne kasuma, bera ng'ogenda subscribing, obeere nga tusuwane ku TikTok n'okuyindi mukwano kati kasuma 6th February, osobola okubeera ng'omufollowinga ne ku Instagram kwendi kasuma 69, bera ng'ogenda obeere nga kiggwa. Kakati, abaami, bwongo naawe weta omukazi emana. Tugeza agala kutandika ku muzina naye ng'oyigayosooka omuweeweeteko emmane yeetobe. Ogendako ebintu bibiri, osobola okukozesa engalo, at the same time osobola n'okozesa omukirago. Kati ngenda kulaga bw'obeera nga okozesa engalo. Tugeze na bunyaye eno, ogiweweese otya? Njagala nkulage engeri gy'ogenda okutambuzaamu engalo zino, na butya bw'ogenda okubeera ng'ozikozesa, na bifo ki by'ogenda okukwata. Kati nabunya yo nga iyo njagala busoko gikwatako from outside nga tonaba kuyingira munda. Wabula bw'oba ogikwatako njagala okukikole mu motion eno, olaba nga bwe nkola engalo zitambula ziti. Okitegeera omukazi gyebakawo n'agaziyamu ku magulu. N'otandika okubeera ng'oyisaako obugalo bw'oti, kati ate bw'oboza n'ozza ng'engalo ze basiza bw'oti. Okitegeera? Naye ng'ogiweweetampola busikina. Mwana gwe manayongeyina amatano manene. Emanayongeuma. Emanayonjagala jingira mukwano. Nga bw'omugamba ebigambo. Bw'omanya obugambo oyinza okozesa mu Luzungu, bw'obuteekawo, kitegeera. Nga baby you're sweet, baby you're this. Ekirala, okitegeera. Kati emmane eno bw'olaba nga bw'okola kino eddakiika nga just like some few seconds, okitegeera, oddira engalo zino n'oziyisaako ne mu mbalakaso muno. Omukazi yeeyongera okuyima mu mbalakaso muno, ojja bw'oti n'odda bw'oti, okitegeera, oti bw'oti, ng'ogimalayo yonna nno. Kati then, njagala oddire engalo zo zino zisanyire ku matama g'emmana. Wano, olanga bw'ensaako bw'enti, amatama g'emmana ogayisaako bw'otyo. Bw'onyigamu, ettama erimu, ettama eddala, ettama. Omukazi ayima, yeeyongera okubeera ng'ayagala obeere ng'okola ki? Nga oyingira munda, at least omuteekemu omukira. Kati zannyisa engalo zo ng'ozannyisa ku matama, eno side, ozannyiseko neno side, eno, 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 ayime. Okitegeera? Oddire engalo zo, osike ku nfuli ezo, oba oweweete emmanya eno. Tebakozesa maanyi, oddire okwateko nfuli ezo, osike eno side, osike n'enfuli, osike naye nga basika batya, mu mpola mpola. Okitegeera? Slowly, slowly, osike ku nfuli, osike ku nfuli, oddire engalo zo oziyise mabbali g'omusono ne mabbali g'enfuli bw'oti. Mabbali g'omutima mabbali g'enfuli ng'oyisaako bw'oti. Okitegeera? Bw'oti. Olabe. Omukazi agenda kuyima, agenda kutoberera yenna. Njagala oddire engalo zo zino mukwano ng'oweweeta emmane eno. Oddire engalo zo oziyise ku kituli ky'omukira. Ku kituli ky'emmana, Oddire engalo zo obeere nga oziyisaako buyisa bw'oti. Ng'oziyisaako buyisa bw'oti. Ng'oziyisaako, okitegeera, Osobola n'okubeera nga oddira engalo zo ne ziyingirako munda mu mana n'oziggyayo n'otandika okubeera ng'oziweweesa enfuli ng'oziweweesa omukisina. Okitegeera? Totaddeyo mukira wabula ng'okozesa engalo zo.
kati ky'oba okimaze ekyengalo ng'owulira omukazi omutannaba kubeera nga ayima y'osobola okukozesa omukira gwo. Omukira guno ogenda gukwata obenga gukonkonya emmana eno. Bw'oba okonkona emmana, omukira guno gukoona ku kituli ky'emmana bwe bati. Tegukoma kukoonako, wabula osobola okuddira omukira guno ogweweesa emmana nga ogyetoolooza bwetoolooza bw'oti, ng'otoolooza bwetoolooza bw'oti, n'okuba ku bifulifuli bw'oti, n'okuba ku matama g'emmana bw'oti, n'oddira omukira gwo n'ogukuba mu mpataanya mu mbalakaso ku mmana kungulu, n'okubako omukira gwo bw'oti mu mpola mpola mu mpola mpola. Ate njagala omusajja oteekemu ebirungo nti bw'oba okola ekintu kino kikole ng'osikinamuko, kikole ng'osikinamu, obikola naye nga bw'osikina. Oshegera abasajja musikine, ate abakazi omusajja wabanga asikina naawe sikina, naawe kigenda kwongera okubeera ng'oyima, okubeera nga owombera, okubeera nga onyumirwa, okubeera nga buli kimu kikutambulira bulungi. Naye bino bye mubeeraawo ng'omunno ogenda kumuyingira nga yenayenayenayenayena mukalu, ogenda kuzina ki? Bw'oba oyagala etoome nga tosobola kubeera nga oteekayo ku lulimi mukwano, wakirikozesa engalo zo, okitegeera mukwano? Wakirikozesa omukira? Kyonna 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 ky'osobola okubeera ng'okozesa kikozese, osobole okubeera nga omukazi ono anyumirwa oba onfuna mukwano, anyumirwe omukira, awoomerwe omubasajja ng'emmana eyo obulungi nnyo. Osobola n'okubeera ng'okijanjabaza n'okozesa kamasajja oil ne kabeera ng'emmana kagiseeteza bulungi, n'oginyiganyiga n'oginyiganyiga. Nabateerayo vidiyo y'oku masajja ng'emmana, abataagira mukwano bambi, at least send me message, call me, anything. If you're reaching out to me, ungambe ndi video sajiraba ujituteereyo. I can repost it, I can send you the link, depending, okay? Mbagala nyo mikwano. Bambi mwebale okubeera nga mwekomera ku channel yaffe ya Kasuma Omusajja, nsuubira oyize engeri gye bakubamu, engeri gye baweweetamu emmana n'engalo, engeri gye baweetamu emmana n'omukira. Bw'okola ebintu ebyo, emmana eno oba ogikubye amasannyalaze, omukazi oba omukubye amakisannyalaze, bibeera bimuyimisa. Okitegeera? Subira mwina kye muzeemu. I'm going to see you in my next video. Mbeera bulungi.